ini wafe waluwe bintu byotunula no ganti na ye dino dembe lyo oba dembe lyange naddala ku nsonga yokuba nti nakuwasa olina okutuukiriza nze byenjagala ng'omusajja. Kati yao ensobi nemu statement gy'okoze weetandikira. Anti wabagamba. Otekedwa okutuukiriza ebyenjagala kubanga nze ng'omusajja kubanga nakuwasa ensonga lwaki njogera bwentyo. Kubanga ye reality abasajja gye boogera ekyo kye bakozesa. Naye ngate y'ensobi ennene ekolebwa. Kubanga okusookera ddala olaba nti abantu baba bakasisinkana. Relationship yaabwe oba enkolagana yaabwe tetambulira ku ebyo byayagala omukolera oba byogenda omukolera. Kubanga bangi bw'amala okutuusaayo n'akugamba nti nze maama ayagala okole kino. Kati olutandise ofumbiddwa mu kikakati tutunuulira ekifamire yange ne famire gy'ogenze famire yange gy'ekitiibwa ovudde mu famire endala oyingidde mu famire empya naye nga buli ky'okola baagala bakitunuulize famire yange so nga mwandibadde muteekawo balance okulaba nga ebigendererwa byammwe si bya famire zizina ebbiri wabula bya famire eno empya ebeera etandiseewo mwe bennyini muba muyina okukkaanya biki bye mwagala mukole mugenda kuddukanya muti amakagamu. Naye buli lw'ovaayo gwe n'oyagala okozesa amaanyi ag'okuba nti nze musajja. Kubanga ey'ensobi ekolebwa bulijjo. Abasajja bo bamanyi nti nze bwe ndagira bwekito bwe kiteekeddwa okubaffe. Mu ddembe ly'obuntu tugamba nti wabeerewo okukkaanya. Kubanga era mwenna mwenkanankana. Gwenza okuba ng'oganze njagala kulya kalo naye ng'omukyala yayagala kulya matooki. Ekyo kitegeeza waakiri mufumbe emmere ya bika bibiri. Buli muntu afuna eddembe ly'okulya emmere gy'akola ki gy'ayagala. Ekyo nkireese nga kyakulabirako nti kituyamba okutegeera munno ki ky'ayagala ne mujjawo buno obukuubagano. Naye olwayo bwe weetegereza obufumbo oba enkolagana mu maka etandikira mu mukwano eri abamu naye abalala etandikira mu bya bugagga era nga yeesigamiziddwa ku sente. Bwezigwawo buli kimu kiba kikoze eki ate emirundi mingi abamu balayira n'okulayira nti mu bulungi naye mu buki mu bubi. Nakirabako queen wa Bungereza mukyala wa William William Harry bwe yalayira nti yajjamu yakola exclusion ebyobubi yeyagaana okukola ki okubirayira kubanga osangawo ekiwandiiko nga kyo kigamba mu bulungi naye mu buki ekyesigamizibwa ku nzikiriza zaffe kubanga bayibuli bw'etyo bw'ekola ki wega obuli awo ne Korani. Kubanga ne Korani ngagga nnyo bwe bituuka ku embeera nti kino kigaana. Kati owensanga nti mu maka eri ebinyigiriza abakyala tebalina ddembe lyabwe okwesalirawo ku nsonga ez'enjawulo eziri fundamental nga za mugundu za nnamaddala zikwata ku bulamu bwabwe. Gamba osanga omukyala nga bamukubye emiggo kubanga akozesa family planning. Nga sikulagidde, omusajja agamba nga sikulagidde. Nga sikuwadde lukusa. Sikuwadde lukusa. Ogikozeseza ayinza okulowooza nti ogenda ogikozesa ng'akabonero ka butafuna lubuto gy'owala gy'ogenda kugenda. Oluusi nga si kyekituufu kubanga ennaku zino otunuulira embeera y'enfuna kati ate omwami bw'omutegeeza oluusi nti mu bakyala basinga obungi twandigize tukoma wano ng'ekyo tayagala kukola ki kumanya era ekivaamu ogenda ne weesanga ng'omwami oluusi abaliga olw'ensonga ez'obutakkaanya sigamba nti baami bokka n'abakyala bangi bakoze eki babalize. Naye kyetugezaako ga nti kaakati bwe tuba nga twogera omwenkanonkano bw'omukyala abaliga ekyo kikosa omwami mu ngeri y'emu nga nawe kikosa nga mwonya abalize. N'olwekyo bwe tuba nga tuli bakutambulira mu ddembe ly'obuntu tugamba nti kyenkola bannange saagala bakole ki bakinkole. Kola ekyo ky'olaba nga kye kisaanidde. Abakyala abamu tebasobola kwesalirawo n'olwekyo ku muwendo gw'abaana bameka bayinza okuzaala. Newankubadde ng'omusawo ayinza okuba nga awadde amagezi n'aga nti weetaaga okomaawo. Ezo nazo ze zimu ku nsonga. Waliwo ensonga nga emirimu gye bakola. Egyo gitabudde nnyo amaka. Omukyala omulimu gumufuula akola n'ekiro. Mubalaba ku streets n'essaawa eno kwebali. Naye ate abaana baabwe abagenze okusoma ku makya kati baakomyewo dda. Naye abakyala baliwa ku streets. Kati ebireeseewo ki enkaayana. N'olwekyo ekonomi yaffe mu Uganda ng'ekyali mbi. Nga ne gavumenti tesobola tukwasizaako mu bujjuvu. Ku maka engeje gayinza okubeeramu n'abaana okulabirirwa weesanga nti abazadde bakola nnyo kati newabeerawo obuteesigangana ate ng'obuwangwa bugamba omusajja tayinza kusooka ki waka kati ekivaamu ebigambo ne bitandika okuyita omukyala oyo malaaya
ayingira omwana abeeranga wa kati abaami nabo nakola ensobi n'atategeera mukyala we n'abiwuliriza n'abakyala mu ngeri emu omwami olukomawo n'alyoka amubuuza oluggulu oluggi n'amubuuza obwedda ovaawa ebyo bireesewo nnyo domestic violence obukuubagano mu maka okutulugunya tugende ne butereevu ku kisenge kino weesiŋŋana nga n'ensonga ezo bagamba nti omukyala alina eddembe lye okugamba nno omwami agamba nakuwasa ate nno giramu wa waliwo terms awo waliwo limits wezina okubeera katubeere benkanya twogera ku mwenkanonkano n'obwenkanya bwe tuba tutunula ssemateeka agamba nti ababiri nga muyingira mu bufumbo yes wabeerawo omwenkanonkano nga muyingira mu bufumbo nga muli mu bufumbo era nga mwawukana naye webituuka mu kwawukana ogenda n'olaba ng'omwami asibirako omukyalo obugoye bwe yajja nabo n'amugamba genda tafuddeyo okumanya omukyalo ono amazeewo bbanga ki agenda kutandikirawo obulamu obupya ne wabeerawo ekyo ky'oyogedde nti omukyala tayinza kwesalirawo nti olwaleero tajja kkiika kakati ebintu bwe bityo nze ndabakati ewange omusajja nja kugamba nakuwasa n'ojja ewange ekyokka kyokka ekiyinza okubalemesa okukiika eri nakyo eri abatakiwana kitiibwa ekyo ky'oyagala okuleeta nikyo kikulu kyekiyinza okugamba nti ensonga yoyokayoka nti ennaku ziri ezo zo zitegerekeka kati ennaku endala ziri endala nti ennaku ez'ensonga tufunyenga omanyi nakugambye nti mu misango gino emingi gye tukozeeko tusisinkanye ebintu bingi ogenda n'osanga omukyala ng'agamba omwami ono antulugunya nti ye tafaayo na kussa kitiibwa mu bulamu bwange ne mu biseera eby'ensonga omusajja ayinza okunebababi omulala bwakuyamba n'agaa nti kale nkukiriza omalirize ebiseera bye eby'ensonga ogenda okuvaayo eyo nga ye yatambula mudda ne watabaawo ki bugumiikiriza naye ng'ate eddembe ly'omukyalo ono okutunuulira obulamu bwe ddembe ly'omukyalo ono okutegeeza nti olwaleero nganja bise ng'enjogera y'olwayo bw'egamba nga bamubuuza ovaawa kubanga abaami temukyasobola oyabika otya mwekka kati abakyala bakola nnyo ne baabika ate ne musigala nga mubasuubira okutambulira ddala ku standard eyo n'olwekyo nze ngamba ekintu kimu tegeera omuntu naye akole ki akutegeere naye ate abakyala tetuyinza kujjawo kino nti omanyi mmwe mu butonde bwammwe abaami ekyokulwanyisa kyammwe ye fiziiki yammwe amaanyi gano ge mulina buli kimu kiggwera mu ki mu maanyi era naye ekiragiro bwe kivaayo mu ddoboozi kiyinza okuggwera mu maanyi oganye ne bakuba kati kyengezaako gamba nti omukyala bw'abanga akoze okusalawo akyogeddeko n'otakitegeera muwe eddembe kati omukyala ate akoze ensobi gwe mbadde njagala okuleeta essaawa eno tumwogereko nti abakyala olw'okubanga temulina fiziiki ate ekitali kituufu abakyala olwayo tufunye ensonga nga bakubira ddala abaami baabwe beeyambisa nnyo ekyo eky'okkuba omugongo kati ekyo abaami bakyemulugunyaako nnyo era abakyala nekiruma mbu anti kati webyatuuka oli anoonya wayinza okwesasuza nkwesasuza ntya naye bagambe kibi abalala bakikola lwa bulamu njagala tutegeeragane osajjalaata nnyo akimanyi naawe okimanyi nti akimanyi obulamu bwe abutunuulidde n'alaba nga buli mu matigga ate mulina abaana bali ab'okukuza n'asalawo n'agamba nti kansooke nkole ki nkwesonyiwe naye ate gwe naawe mu kifo ky'okutegeera nti omukyala anyiize bunyiizi mu kikolwa kino n'akuba n'okuba oba n'oyongera ate okubyonoona naye twogera ku bana abakyala abakikola ng'ekibonerezo oluusi nga tewaliwo nsonga ey'amakulu eri awo tuli mmengo wano twogera ku buwangwa n'omulimu gw'abasenga njagala okujjukiza abasenga b'abaana eyo yonna gye muli batuukize obuvunaanyizibwa batuukize obuvunaanyizibwa nti abakyala bangi bayingidde mu bufumbo nga tebamanyi kyakukola kubanga abaami abaana baffe mubajja mu masomero ne mubasuuza ebitabo n'omutwala mubalonda mu biduula eyo mu mazina gye mubeera yonna gye mubasanga nga tebannaba kuteekebwateekebwa n'okulula bakiyita kulula kawundokakubyeddirisa kubanga obufumbo obusinga obungi butandikira mu kawundo kakubyeddirisa ennaku zino naye singa abeera nga muntu mukulu ssemateeka agamba omuntu omukulu eyeesalirawo naye kati twogera ne ku baana nga tannamanyala kyeyeesalirawo kyeki kati n'atuuka eyo bwe kanyiiganyiiga kakola byakito kati ate n'otakagumiikiriza ffe kye tukubiriza mu ddembe ly'obuntu si ekitiibwa mu bulamu bw'omuntu
ne mukusalawo kw'omuntu mu ngeri y'emu kubanga it's two way. Kyoyagala n'oli kyakola ki? Kyayagala. Njagala oyogereko ku nsonga eneri culture buwangwa. Nzikiriza nti buli ggwanga lino buwangwa bwalyo ate obuwangwa buli special oba bwa njawulo mu ngeri yaabwo era tubuwa ekitiibwa. Naye waliwo obuwangwa nga bwo tebuyina bwe bukulembeza mukyala. Ng'omusajja ye musajja. Weewa waliwo n'obuwangwa ng'omukazi yakulembera mu nsonga ezimu. Nitugamba nti kati obwo obulaba omukyala nga si ayina okulembera ng'omwami ye mutwe. Ekyamazima bwe tugera kalicha ne ddiini kubanga bwe tugera ku buwangwa eddiini eyingira mu buwangwa yenzikiriza tukiriza mu nzikiriza tukiriza mu buwangwa naye mu mateeka tugamba nti obuwangwa obuyingira mu ng'oyagala n'obuva mu kiseera kyonna ng'osiimye ensonga yaki tulina amanya abaganda wawu abaganda gere tulina abantu abajja ne bavanga bazenga babayita mpunzi bajja nga babundabunda kale bakozesa kubundabunda ennaku zino nga badduka entalo najja n'azaalira abaana be wano generation 3 nga Muganda. Mwana oyo n'afuuka Omuganda kusinziira ku kitundu kyalimu bw'abeera e Bunyoro afuuka Munyoro bw'abeera e Kyoli n'afuuka mu Kyoli n'olwekyo obuwangwa bwaffe wano mu Africa bufaanana kinene. Obuwangwa bunyigiriza nnyo abakyala nti era nabo tebubawa kwesalirawo. Nabadde ntunuulira waliwo yampereza aka WhatsApp message kwabaddeko ekifaananyi nga omwami ali mu kulya mmere naye nga omukyala akutte ku mwami amubudaabuda yaliye bulungi nga wasawo waliwo akabwa naye bwe n'adde muddamu nasese ne nga abakyala b'ennaku zino nno bakyalina obudde obutuula atandika okubudaabuda alya emmere. Nagambye bazadde ensenene anti mu buwangwa abaganda nga tebakola ki tebazirya. Nekyengezaako gandi n'enkoko nomayite mugirya waliwo ebintu bye tujja okukkiriza mayite mulya nkoko temulya amagi temulya ensenene naye emmere esinga okuba emu ku mmere engagga naye ate ng'abakyala gye batabakkiriza bali babagandi abakyala awo temukwatawo naye maama ennaku zino kyamusanga enkoko ya buli kaseera enkoko ensenene ogende ozikwate oziteketeke bulungi otule wali ebbali omutunuulire nga azirya nga bw'agamba nti ziwoomye nnyo agaaya gwe okola ki n'enkoko mira kati tutumye n'abakyala amanya nti kyakula sajja lwaki kubanga abakyala beesanze nga abaami balemereddwa okulemberamu mu maka waliwo emize emibi egizze gibeerawo nti n'abakyala kati beekwanira abaami n'osanga omukyala omukulu yeekwanidde omwana omuto omuvubuka kakati omuvubuka oyo naaba nga tasobola na kubeera nga ya leadinga amaka tasobola kubeera mukulembeze w'amaka ago kubanga oli yainishiatinga yafuga kati abantu abo ate bafuuka ekyokulabirako eri abakyala abalala kati singa ofuna omwami nga naye si mukozi nnyo kyokka mulina abaana muyinza n'okuba temulina baana naye ng'obulamu bwe mubulina okugenda mu maaso nga bwe mwagala bubeere kati omukyala kyava asitukiramu kubanga abakyala abali empowered oba abazibwamu amaanyi abamanyi ekyokkola tebakyetuulako bavaayo ne bakola kati abaami abamu nze mbiwulira oluusi ng'otudde mu mmotoka oba mu takisi ng'omwo n'owulira abakyala nga bagamba nti anti mwasalawo okutwala omwenkanonkano kyeki kyenakugambye nti eyo ez'omumba nawe mugamba nti omwenkanonkano anti kati abo batategedde mwenkanonkano kyeki fe omwenkanonkano tugamba mu ddembe ly'obuntu y'ebyetaago by'abantu bw'oba oyagala okukola nange njagala okukola bw'oba oyagala okulya nange njagala okulya gwe omwami bw'ofuluma eyo gy'ovugira bodaboda ku stage bwe bayisawo obunyeebwa ng'ogula ng'olya bwe bayisawo obunyama ng'ogula ng'olya tulina omwana w'obuugi ayitawo wano ebiseera ebimu ogenda okulaba nga mugaye sooka ojje nga atekayo ekikopo agenda okudda eka nga ogenda okudda eka waliwo eyayimba n'oluyimba nti abasajja nga si bangu ne banywa emyenge ne babisesema wali bye balidde byonna omukyala y'alina obbiyoolawo n'ategeera nti gwe walidde dda naye ate bona omunyo babadde tebakola ki tebalina so abakyala bavuddeyo beekolerere okusinga okubeera nga basabiriza kubanga baami ekyamazima kusinzira ensi nga bwetutwala temukyasobola kukola mweka okuyimirizaawo amaka n'olwekyo ffenna tukole tubeere n'omulamwa nze neewuunya lwaki olwaleero amaka tulinga baluyita olutalo lulinga olufuusa olutalo nti waliwo olutalo wakati w'abaami n'abakyala nze ndooza tunoonye mirembe okulaba nti tusobola tutya okubeerawo nga tukulaakulana kubanga bw'ogamba omukyala nti tokola wali obaddeko okulumbe n'owulira omukyala ng'akaaba ebigambo nti ogenze otya kati bw'omuddamu n'omugamba nti jangu tugende ffenna anakkiriza
alingaga ogenze otya ondeso otya alingaga nti agenze n'olubuto lwe agenze n'ebibye byonna kubanga omukyalo oyo olusa abadde takola kati afunye shock abaana abato bano bagenda kusoma batya bagenda kubeerawo batya ebibye twagala okuziyiza nti singa kijja ng'omwami asoose okufa omukyala kabenga asobola okuyimirirawo ku lwaki ku lw'abaana singa kijja nti omwami omulimu guweddewo ngeri omukyala asobola okuyimirirawo ku lwaki kulwamaka nolwekyo omwenkanonkano kitegeeza tukole ebiriyo saja yagamba nti no omwami bwafa owuliranka omukyala engeri gy'akabamu n'olyokomanya nti kakati bino byennyina okujja nabyo yayinza okubuuza nti banne ani agenda otugulira kanyama wotali ani agenda okulabira abaana wotali kati gwajja ayagala okumutwala si nawajja ekivaamu kasitaba ekikaba wulira ng'okaaba ebifaanako bwe bityo nga banoonyaayo mulamu wo nga gy'abeera mu maka naye ebizibu byakuleetera toyinza kubimanya abamu nabo banoonya mirembe ayinza okuba naye yakafiirwa mukyala we olw'ensonga endala n'omwami afunye bwabanga abadde ayinawo okwo azze kutwala ate byabaana n'ebibyo waliwo ensonga ey'emirimu tutogedde ku yakalica tugendeko no ku nsonga y'emirimu niyakadde katugenzeeko njaga tutunulire ku nsonga ya office ya UN Human Rights Office eyagaddwawo naye kati amidst embeera eno toba oliawo bo badde bategeera eddembe ly'obuntu era nga abakyala basobola okuddukirayo ku nsonga ez'enjawulo nasookedde kuba political prisoners nga bakyala kati office gavumenti ya Uganda yagambye nti muggalewo tetukyabeetaaga oba oliawo tekigenda kwongera kunyigiza ddembe ly'abakyala balemererwe n'okubaako obaddukira ekyamazima ondeetedde enseko ku matama ez'amaanyi kubanga ogambye nti aba UN babadde bategeera ki eddembe ly'obuntu eri abatuwuliriza saagala mugwemu amaanyi kubanga bangi ekisooka tebategeera kitongole ki ekiggaddewo abamu balowooza nti Uganda Human Rights Commission yekoze ki ya Uganda yaffe yeggaddewo naye tumanye nti UN ekitongole ky'amawanga amagatte okujja okukola mu Uganda yali ndagaano wakati wa gavumenti ya Uganda n'ekitongole ekyo UN ebeerawo mu biseera eby'entalo oba nga waliwo obutabanguko okujja okwasizaako ki ensi eyo ebeera mu butabanguko babaddewo ebbanga ddene era nekitegeerebwa bulungi nnyo nti bannayuganda abasobola okutwala eddembe ly'obuntu mu maaso nga nze ali wano ayogera gy'oli nga nvudde mu kitongole kya Uganda Human Rights Commission n'abalala nga si ba kitongole kya gavumenti tulina ba human rights defenders bangi abantu abalwanira eddembe ly'obuntu yes ng'abo bonna olwaleero bamaze okuyigirizibwa ne ssemateeka twagikola weeri abantu bategeera amateeka naawe ampuliriza mmanyi nti eddembe ly'obuntu olimanyi kubanga okimanyi nti okuba omuntu kibi okimanyi nti okutulugunya omuntu n'omunyigiriza mu bwongo ne mubiri kibi okimanyi nti okugaana omuntu w'okukola n'asigala mu bwavu kibi okimanyi nti omuntu okumumma ebyobugagga bye oba n'obimusuuza kibi era bye bintu bye tulaba abakyala bye babonaabonayamu abakyala tebalina mataka abakyala tebasikira mataka n'ebiringa ebyo n'olwekyo okugenda kwa UN kakireme okubeera ekyekango nti eddembe ly'obuntu abasigaddewo tebasobola ditwala mu maaso naye tekijjaawo kuba nti obuyambi bwebabadde bagattako ku obwo gavumenti ya Uganda bw'ereeta kibadde kya ttendo nga kikulu nnyo okwongeza kuba ntukimanyi tuli nsi ekyakula twetaaga abawi b'obuyambi ogenda mu maaso okujjuuliriza naye tusuubira nti UN esobola okusigala nga eweereza obuyambi okuyita mu bitongole eby'enjawulo tukyalinawo ebitongole ebirala UNDP olwaleero esobodde otuwa ensimbi nga Uganda Human Rights Commission era ebiseera bino tubadde nga tulina radio talk shows nyingi tulina activities nyingi ze tubadde tukola ku lw'eddembe ly'obuntu n'olwekyo UN bwebanga egenze tugikkiriza egenda awalala wali ki obwetaavu eri abo bannaffe abalala nabo nga balina obutabanguko naye tekijjaawo nti tuli kitundu ku UN nga Uganda. Uganda is a member country ku UN. Okutya okwo kubaddewo ng'oba oli abantu abamu badde naddala baali betwasookeddeko nti babadde baddukirayo okusobola okuwulira ensonga zaabwe naye bwetukakasa nti basobola okujja UN terina kuyingira nnyo mu domestic simple cases nga zino abakyala baddukiddeyo kubanga nsonga ze zimu ate ze zaateekesawo ekitongole ky'eddembe ly'obuntu nga tusobola ozzikola Human Rights Commission eya Uganda abakyala abasinga obungi abayise mu mbeera zino zona betwogerako tebalina ssente baavu Uganda Human Rights Commission njagala bategeeza abatuwuliriza era abatulaba
nti tukola ku nsonga z'eddembe ly'obuntu zonna z'obeera oleese ku bwereere. Tosasula 11 weetaagisa abalooya. Teweetaaga balooya kubanga balooya gye bali, gye tuli okuwa ku magezi, gye tuli okutabaganya, gye tuli okukola ku musango gwo nga totaddeemu ssente, tutambulira wamu naawe. Ne bwakuba gugenze okuwulirizibwa mu tribunal yaffe, mu kkooti yaffe. Teweetaaga munnamateeka kubanga abaagunoonyerezaako baba baagunoonyerezaako bulungi nnyo ne baguweereza mu kkooti gy'ogenda okusanga munnamateeka aluŋŋamya kkooti eyo okulaba nti ekola ekyo ekituufu ky'erina okukola. Nga tumaliriza mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lya Uganda, waffe nze mba Mawogola eyo, tulina bannaffe abava mu Kyaggwe, tulina abava e Bulemeezi, abava e Bugerere, abava e Isese, nga bafunye obutabanguko obwo oba nga bafunye okunyigizibwa ng'abakyala, baddukire wa okusobola okufuna obuyambi bwammwe? Okusookera ddala Uganda Human Rights Commission wetuli okukuwa obuyambi bwonna mu magezi ne mukola ku nsonga zo. Naye tuwa amagezi nti Uganda Human Rights Commission teringa Uganda Police nti buli kukyalo ojja kusanga office. Yes. Kyenva nkugamba nti gende wanna abakyala ku kakiiko ka LC. Naye tufunye okwemulugunya nti LC oluusi ate bo bennyini batyoboboledde embeera ly abakyala abo aba defense abo. N'olw'ensonga eyo bw'obanga toyambiddwa ku LC, julira kugendako ku LC 2, genda ku LC 3, gendako ku police eriyo desk oba emmeeza ekola ku nsonga z'amaka. Manyi nti abamwera muze nga mwemulugunya nti oluusi poliisi egenda kugamba tuweza amafuta tusobole okugendayo n'ebiringa ebyo. Naye Uganda ngagga mu ngeri nti olina wangi w'oyinza okuddukira. Ebyo nanga biganye, tekikugaana kujja mu Uganda Human Rights Commission. Tuyina ennamba z'essimu, katugambe singa oli mu Kampala wano osobola okukuba ku nnamba eno 0800 2 0 7 eyo eyo ya Arua singoli ya Arua ne eya central wano enaguru kutabi eri enaguru munsasiremu kanji some bulungi bwenti eri 0 8 0 0 2 2 3 egenda kusigala wano mu studio nti basobola okusigala nga bakuba wano era ne bagifuna. Naye bw'ogikubako eyo toteekamu na ssente, ogikubako naye osobola n'okutambula n'ojja enaggulu wali n'ofuna. Tuli ku website ya UHRC, tulina emikutu egy'enjawulo, tulina ne UHRC app osobola ogidawunilodinga n'oba nga oweerezaayo ensonga zo okuyita ku mikutu egyo egy'enjawulo. Weewaawo, tweyanze nnyo, tweyanze ege mukyala Nasuwa Esther ava mu kitongole kya Uganda Human Rights. Atutegeezezza tubogenda ku mutimba gwano gwabwe uhrc.org obutere busobola okufuna enteekateeka yaabwe era n'ebintu bingi byosobola okuba ng'ofuna. Ate balina ne app empya era nayo ya UHRC butereevu egenda kubanga esobola okukuyamba. Naye bw'oba oyagala okukuba essimu ey'obwereere etali yakusasulibwa eri 0800 222 444 oba n'ogenda enaggulu ku ofiisi yaabwe n'osobola okuba ng'olopa naddala gw'omukyala bakugambye togenda kusasula dene 10 bajja goberera ensonga zo. Nze Morris Mukibe Mugave, sigala ngolaba Terefayina yaffe, ayi Katonda kuuma maaso moji.